Ono ye Wolokoso. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Savugidewa. Ani gwe bakutte nani? Ani yakumenya ukani? Yonna mu Wolokoso. Wolokoso, Wolokoso, Wolokoso. Wolokoso, Wolokoso, Wolokoso. Mu weekend taxi. Chinda musanva kasiri sasa tufema mafa radio space enjawulo tugamba nti oli wakabinyo genda ku YouTube teka mashigambo nti radio Simba TV oja kubango tufuna bulungi nnyo oba mpozi ate ku Uganda yogera Uganda byogere eyo mpozi ate yakakalamu ate mpozi ne Bokat TV ogenda kwera mpozi ngati otufuna bulungi nnyo kale nno njagala okubeera nga ntandika ne byana biwala bigamba nga bingi bisamu ne byana birenzi nga mbigamba nti Wolokoso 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 bachali bange mugamba mutyeyo yangu otobusa bamameni njababusa singa mwongeramu olujubisa tuwe muyaye wafe netagako kubademba mpe kusala. Assalamu alaikum haji wafe omuwati. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haji titiria nawe mwagala kibanange haji nawe lutawe tutandikire wowe yakizakitire haji nawe tutandikire ku Kinyusi. Very good ku Kinyusi wenyini nange weni kale wano wetugenda okutandikira abali ku Facebook live temumbuza abasajja bano temubambuza temubansaba nenga nte mpozi tutandise na story ya Bizonto atenga mpozi oluvanyuma lw'okubeera nga byayimbulwa wiiki eno yennyini era nga mpozi bayimbulwa okuva mu kaduukulu gye baali ekireka ngera okuyimbulwa kwabwe mpozi kwayambibwako bannamateeka ab'enjawulo okugattako abalwanizi b'eddembe ly'obuntu era nga mpozi abo mpozi nabo bayamba kinene nnyo ogatteko aba Laspnet ogatteko mpozi aba baloya aba network of public interest lawyers nga basangibwa wali eri Makerere abakulemberwamu omukulu Eria nawenuwe omukulu Eria nawenuwe mpozi nga yabakulemberamu okugattako omushara Shamimu Malende owa People Power ogatteko n'aba human rights batutyo bana balenzi bano ne bafuluma era nga twafunye amalobozi gaabwe mu ssaawa eno yennyini nokulwa mukaaga tulina Bizondo bikyawunye komera yabere liribwako kafuuse ng'akagwijiri kambuze no tulangire komera ekomera twalina abakuolo tuli basajja baganda twanaaba ne tuliyambula bagamba kunaaba eddagala olweza busamize bano banaaba nenze muneffe kati waffe ze sirimu ebyati nabuuza bano nti n'omuzungu bwe bamusiba bw'avaayo anaaba bombo anti oli muzungu mufirika abazungu balina kalicha yaabwe naffe tulina kalicha yaabwe oli muzungu wamma abawuliza ba Wolokoso tubaagala nnyo ffe Bizonto the first singing fools tuli wano ujjo tokawulira twakoze interview za BBC za chezachi otandika kujogeza wano ajazere tunoonya tukyekwesi twali twagala kukola interviews nyingi twali tutaze interview muzikoze nembadde munakola ya awuliza yagala kiki ekibakwasa tukwasa sula tukimanyi waliwo katambi akasomesa abaana bammwe kataba kutwalire namwe naliwo naye bo tebaaliwo katambi akasomesa abaana bammwe nti omukulembeze w'eggwanga baba bamuzanga ku ssomero muwandiikeewo nti Yoweri Kaguta Museveni senga bababuuzanga nti Governor Bank of Uganda yani muwandiikeewo nti Emmanuel Tumusiime Mutebire nekibakwasa ate ekyo anti naye nze nakyenatula ndowooza okutukwata kusomesa mu COVID ate nga abaana bali waka amasomero yagaggala ate nga n'okusomesa kugenda kubeera ku leediyo twali tuyambyeko nga naffe nagaba rediyo ffe twali ku ssimu ffe twewaddeyo netugamba nga tuyambe gavumenti yaffe kuba tukyagala nnyo akati gwesula wali omanya akulira CMI amwatusomesa abantu bangi bali tebamanyi okimanyi nti nno abantu bakyamanyi nti nno oli omukyala Dorothy Akolo ye wayiwala naye nga ate
mulimu musinguzi kati abaana olaba ng'emitwe gyawumba katyo kyamanyi ate era tugera kwongera obbawa lessons lweziti abaana bakule nga bamanya ebintu ebyenjawulo omwana oyo yeetaaga okumanya omuntu bwaba gavana bank of uganda bafuna musaala kwenkanaki omanyi sula nkyayagala eyo research tujja gikola tubaleetere emisaala basobole okusoma abaana basome kaleero nagenda na ku baana sula tulina referral hospitals mmeka mu uganda angazi ali mu kuyitaba ki kati gwe oba tomanyi olwo omwana wo referral hospitals tulina mmeka tomanyi ebyo nabyo ebintu bye tugenda okuleeta tugenda kubasomesa ebiri ku syllabus empya waffe tweyama abaana baffe balina abaana bajja kusoma mukama katonda yabeera waggulu eyo n'agamba ensi eno egenda kubeerawo etya nga terina bantu basomesa bannaabwe n'agamba kantonda ebizonto bina n'atutonyezaako amafuta n'agamba sindise mugende mu nsi eno musomese abaana n'abantu abakulu omulimu tugukoze bulungi mukama waffe era gavumenti yerimanya kyerituwa mukama omulimu tugukoze gwatusindika okukola wano bamaze okubatwa migi zasooka ne zeetawula batu kati wali emmanga wali nga waliwo eno bagita worship kati okujja okuwamba ffe nze nalina esabaka kyebweru helikopita yajja basajja ne bakira ku miguwa ne batuka ku ngegabega abalumba vietnam tanka zalinnya submarine 9 nga ziteredde kulukalu ffe tumanyi bwe bakikola ffe tetumanyi naffe nebirooka batuteeka mu drone ogimanyi ngali kujegobe mmotoka wekiwakulwayo batwala ki bizonto obuzonto ebitalina myadde tondo lyakategeera mukama katonda watusindika okusomesa abaana watusindika mu nsi kubonaabona mutuuseeyo tutuuse towa viato sitowa viato kataba kuba engalo be batutwalidde ngaessanyu libata kinomoole yoyoyoyo ngaomukazi ajenaga bana bijja tusasula sente okubalaba data wange ero tagenze mbalabidde bwereere ngaessanyu eyo wetwasookera kati awo ate bwe walinga mu eyo kyoyo kyo tetwalwawo nnyo ne tulyoka ate tudda munda tugizeemu drone ewulugumye kibuli ku CID headquarters tutuukidde mu bitiibwa baatulinze dda nabuuza nti mwategedde mutya nti tujja nti tuba tumanyi awo olwatuko tetwavaamu yavangamu ng'ayingira ndala awe wasinga okutunyigiriza mu nsi yonna kutugabanyaamu buli omu n'abeera yekka buli omu jajjagolodi lutuka walinga jajja zonta agamba mbabaali nti lwaki omukono tegunyooka wano ayagala tabula omukono nembagamba kubanga nze mu kukasuka omukono ndi muzibu naye kuzikasa piki ebintu ebimu byetu kati muli munda eyo mbeera ki yasinga okubanyi ekibuli ekyasooka okutunyigiriza obuuka wano tubuukewo tuyusa ekireka tuli munda kireka otuukamu nga mulimu banno bafuuka banno ng'oyingidde batuukamu bati bategedde bani bayingidde ewabano saamanya ewaffe olwatwawulamu babiri olwatuuka saaba zonto oli wali yakonamu kyopeto erufugira kataba tuwobwa kati nze ku sayidi gye nayingira tuuka ne bakuyimiriza ne weeyanjula n'ekikwasizza ne bakubuuza otuleeteddeyo ki kubanga ffe tuli muno embeera yatukwata dda ne banga kiwuka otunuleko mu nsonda wali omwami oli omumanyi nga bwe bandaga ekiweewa nga yamanyira dda yabafaanana nga bafaanana nga kyokka kyeyegomba kumukkiriza afulume kalumbe ka sanitayiza akawuute tere ebbanga ne tubaddemu nalyo nga ne bwobereeta saati nga yayiikako omwenge asula agyezizise afune kawoowo wakawunga tubadde tulya kasooli kati nga kunnya tumulyamu buugi ku 8 mulyamu akawula naye nga tubadde twafuna omukisa babaali abadde alina bakazi be nga bangi nga bajja nedda abaferwe nga bajja kati abange abakazi babadde bangi olumu mukazi wajja kumakya funayo omulala najja mutuntu omukkiriza okwetaayamu bajja buzi kati olukunkumuli lw'abakazi ba kidomooli nalwo ne lujja anti nze bwe mba n'abangi onaaba na lukunkumuli kati nalwo ne lujja baaba nga nalwo lutuleeta ate nze abadde asibako byessaali nayekonsibeko bisaali tukole tutya naye nga kyobeera omanya bwobeera muli oludde tomanya ssaawa
osobola omanya nti butadde tetwalabako ku njuba olengera nti kati ebweru misana naye tomanyi oba zirinnya oba mwenda jajja baffe baaga kyekyenjawulo ekkomera ntaana yaki yakunsi mu bufunze twali mu ntaana naye nga ekimu ku bizibu bye tulina ku ssaawa zino abantu bali eri bali kagoma kaffe sebo bakubanga bwe baagala bwe bakalangira yunifomu zaffe bambalamu bakanda ne beekubisa ebifaananyi waliwo yakwata kamera yaffe n'agisindika wala ng'okwata bulijjo naye nga neemuddamuki ng'enamuddamu ki nsajja yattu nabo bambalamu babeere ng'abaakabi bebeera akagoma kano bakalangira lwaki ovuga bulungi nakanamuddamu ki okumanya bizondo omazeena lwakutaano lwamukaaga sande mande twavayo lwakuna kakati awo tugenda tulabe balooya bangi omuli Shamimu Malende ani bawa Shamimu sagala mugambe kyengenda kwogera nga sinamutegeera era oyagala ati ayina bambadde namugamba nti Shamimu bebi webale nnyo okutubeerawo Shamimu sweetheart timu ebadde nnene okusookera ddala katwebaze mukama waffe Ajaga Sekalaala yatuyungulira tiimu y'abannamateeka nammwe bakozi bannaffe addala mwami Diiki yatuwondera okuva lwe baatukwata muwulira mutyanga tiimu eyo nebadde kummwe nga social media eyogera ku ffe batute bannamawulire mwogera ku ffe bakomediani bannaffe tunaabeebaza ab'empapula aba TV ate mwe abakola olugambo mmwe oba tusaana tubagulire buli omwaka kebe ka ice cream balina okutuwa ffe twakadde ono balite mutuwadde ku bakyala maama ffe tulina olugo singa si covid ono mulinayo ekipya mukabana baki temutuwa mukasamu oyagala twagala bakutwalireko oyagala kubukuta kibenga tekibakutwalireko wabulako bagulewo abawagiza bawolokoso batubegayiride batugulire uniform tujjo twafunyeyoko album performance yatuwaddeyo netufunayo eyannampala nesula si nungi nnyo naye tujja kumala gamba tulina sponsor waffe awaditisola naye yatuwadde katwagalayo twetagayo kamera katwetagayo kamera twetagayo akagoma twetagayo microphone bagitutte naye ebyo ebintu okusinga n'enkofiira bazitwala ani anabyambala ebyo bye bamanze nabeera ebbanga maama ani abitwala ebyo omanyi kyo babataddemu bomwe bwatuke nga twogera nze badde nsaba ababirina naye bakole gurupu bagala engoma bagirina uniform balina bakoleyo gurupu wadde mugezaako kyebalamu temugenda vaano nga temutuwadde luyimba bw'oba osabye luyimba kiringa bw'obuuza nnakawero oyinamuko okuddayipa twebaza bobona abeewaddeyo ennyo emulwanirira bizonto biyimbulwe mwebale bizonto binnaffe mwebale kulwanirira bizonto ono ye Wolokoso mu weekend taxi